Olunaku olwaleero mu kanyomero kaffe Manyanyaffe Buganda tugenda tunuulira omuggo oguyitibwa ddamula. Omuggo ddamula guno muggo omukadde nnyo ogukunukkiriza okuweza emyaka 600 bukyanga gutemwa. Omuggo ddamula gutemwa mu kibira ekiyitibwa Lugo. Ekibira Lugo kisangibwa mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Essese mu Bizinga. Ekibira kino kye kitemwamu omuggo guno guyitibwa ddamula. Ekizinga kiyitibwa Buswa mu Bizinga eby'Essese. Omuggo ddamula guno gwe gulimu ekitiibwa n'obuyinza obwa Katikkiro Kabaka gwabeera alonze okubeera ng'amulamulirako Buganda era aweebwa ekitiibwa ekya Kabaka ow'obweru. Mu nsangi ziri ezaasooka Kabaka bwe yabanga omuntu yenna gw'aba asiimye eddamula era n'okutuusa olunaku olwaleero tebeebaza. Omuggo ogwo Kabaka bw'agukukwasa olugukwata bw'oti okyukirawo n'otambula ng'oyolekera ennyumba ey'Obwakatikkiro eyitibwa Butikkiro. Katwongere okulaba ku bulombolombo obuli ku muggo guno oguyitibwa ddamula ey'Obwakabaka. Ddamula eno Kabaka yasiima omuntu yenna gw'aba asobola okugikwasa ekiseera kyonna ky'abeera ayagadde, era waddembe okugikuggyako mu kiseera kyonna ky'abeera ayagaliddemu. Singa bamala okukwasa ddamula mwana wattu ne kakutanda ne bagikuggyako, Obwakatikkiro bubeera bukuyise mu myagaanya gy'engalo. Mu nsangi ziri ez'edda waabeerangawo olutalo Fungulenkete. Kabaka bw'amala okuwa omuntu yenna gw'aba asiimye omuggo guno oguyitibwa ddamula, waabeerangawo olutalo Fungulenkete okulwanyisa Katikkiro okumuggyako omuggo guno ddamula. Era ab'ekika kya Katikkiro abeera alondeddwa bakola omulimu gw'amaanyi nnyo okukugira n'okubugiriza Katikkiro okusobola okubeera ng'atuusa omuggo ddamula mu nnyumba eyitibwa Butikkiro. Kasita bagimuggyako ddamula eno kitegeeza nti Obwakatikkiro bubeera bumuyise mu myagaanya gy'engalo. Baabuwe newankubadde nti n'ono abeera agimuggyeeko tekitegeeza nti abeera afuuse Katikkiro oba ekika kye kibeera kifuuse Katikkiro. Kabaka abeera akyalina obuyinza ku ddamula eyo okuddamu n'agikwasa omuntu gw'abeera asiimye okusobola okubeera ng'afuuka Katikkiro. Bw'amala okukwata ddamula nga bwe nkugambye nti omuggo guno Katikkiro bw'amala okugukwasibwa akyuka bukyusi okugutwala ku nnyumba ey'Obwakatikkiro eyitibwa Butikkiro. Kabaka ayita erinnya lya Katikkiro oba omuntu yenna gw'abeera agenda okukwasa omuggo ddamula, bw'atyo n'amuddamu nti wampa Ssaabasajja. Bw'amala okugumukwasa akyuka bukyusi teyeebaza n'ayolekera ennyumba Butikkiro. Bw'atuuka ku nnyumba Butikkiro akonkonya omuggo ddamula, ekitegeeza nti nnyinimu atuuse baggulawo. Era ekibeera kiddako kwe kubeera nga bakuba omubala ogw'ekika kya Katikkiro abeera ayingiddewo, era n'okuzina amazina ag'enjawulo okujaguza naddala nga batuusizza omuggo guno ddamula, kuba mu nsangi ziri ezaasooka tegwali mwangu nnyo okutuusa mu nnyumba Butikkiro. Nkugambye olutalo lwalinga lw'amaanyi nnyo era nga Bakatikkiro baaguggyibwangako. Ate bagukuggyako kitegeeza Obwakatikkiro bubeera bukuyise mu myagaanya gy'engalo. Omubala bwe guggwa n'okusanyuka okw'amaanyi, bw'atyo Kabaka asiima n'agabula Katikkiro ekijjulo ekisooka. Kinono kibeera kya nte oba ennyama enjokye. Enono eriibwa ab'ekika kya Katikkiro abo abaafuuse Katikkiro, abantu b'ekika kye, era ng'ennyama eno tebeerako munnyo, bagirya nga tekuli munnyo. Omuggo guno ddamula gutambulira mu bantu babiri bokka, Kabaka ne Katikkiro gw'abeera alonze. N'olwekyo nti Kabaka bw'amala okugukwasa era yagukuggyako ate n'agukwasa Katikkiro omulala gw'abeera asiimye. Ekirala kikwata ku muggo guno tegusuulibwa wansi era tegubuukibwa mukyala oba omukazi. Omukazi tagubuuka olw'ekitiibwa kyagwo. Abeddira envuma be bavunaanyizibwa ku kutema omuggo guno ddamula, era bwe baagutema kaakati emyaka nga 600 emabega. Muggo muwangaazi ennyo era gwakuumibwa butiribiri mu nsangi ziri ng'Obwakabaka buggiddwawo. Bye byenkizo ebikwata ku muggo guno ogwa ddamula. Ennaku zino abantu abajja okunyakula omuggo guno tebikyali bya ddala, wabula bakolanga kalombolombo nga bw'onaalaba Kabaka olutalo lwa Omulangira agenda okulya Obwakabaka ng'ajja akalombolombo aka Bemba Musota ne Kabaka Kintu
ak'okulwana olutalo olw'ebirumbirumbi. Kakati n'abalangira abalwanira bakozesa ebisagazi, ebyo ebisagazi ebito bye beekuba naye nga terukyali lutalo luli fungula enkete olwaliwo nga Kabaka Kintu ajjako Kabaka Bemba obwakabaka. N'olwekyo gwegwe omuggo oguyitibwa Ddamula mu bufunze. Olunaku olwaleero mu kanyomero kaffe Manya Nnyaffe Buganda tugenda tunuulira omuggo oguyitibwa Ddamula. Omuggo Ddamula guno muggo omukadde nnyo ogukunukkiriza okuweza emyaka 600 bukyanga gutemwa. Omuggo Ddamula gutemwa mu kibira ekiyitibwa Lugo. Ekibira Lugo kisangibwa